Tandika na Luganda. Okay, Geoffrey, William Sima, unakurayo tuze wano kumusango, wako koti, ya Chief Magistrate Koti, ya Machindye, okula banga tugenda maso no musango, ogwa client wa face papa. Echena kwe chibadeo, gati mkugenda maso no musango, mwoleza wa government abadeo, wabatali wa kurenso nga babade wakitegeza machagalero, nti agenda, oba yali agenda mu training okumala wiki namba olwo mulamuzi n'atuwa olunaku olulala nga 24 guno omwezi tukomewo okulaba nga omusango gugenda maaso n'okuwulirizibwa kkooti yennyini esabye oba ebuuzizza oba mulimu complainant nti erina musango oba leero azze na mazima tewali azze kansola leero tulabyeko ku muchina ekibadde kiwadde abantu essuubi nti osanga omusango gunaatambulamukko naye ate era still gukomyawo muchina yadde teyategeddeko nti omuweereza wa gavumenti taliwo. Of course, some Japan ainzo bati yategedde wewao ne fayo tebagirese ofisa atelo kweta fayo naitaze kitegeza wewa communicating ideyo fe batutegeza butegeza wano naye nga abiri munya fe era tuli betegefa okulaba nga tuyingira tugenda maaso n'omusango muna Uganda talowooza nti bino byonna bye bateekawo nti omuwolereza gavumenti taliwo ate bagenze mu meetings endala ate biki tebalowooza nti sibafa baagala musiba lubeerera ekirowoozo ekyo of course bantu banjawulo balina ebirowoozo eby'enjawulo naye okubalungamya abantu abali emabega nti ekyo si kituufu kulwensonga omusango gwatandika kyalibadde kyanjawulo singa omusango gwalidde singa tegwatandika naye gwatandika ne bayita no ne witness asooka leero abamu tumulabyeko ng'ali around court kitegeeza nabo baagala omusango gugende maaso naye kisinga obukulu kiri nti nga 24 era ffe tugenda kujja tugende maaso olwo olunaku tusuubira okubanga tumaliriza oyo mu Japan okumubuuza ebibuuzo wewaawo tusuubirayo ne witness omulala singa nekuleera omuwoleza gavumenti tajja kyekiba kiddamu of course njasaba omusango kkooti ekugobe singa tajja njasaba omusango kkooti ekugobe kozi guno mulundi tulimu gwakusatu okuva we twakoma okuwuliriza oyo witness yasooka okubeera ng'ebintu mmwe babibategeereza waneeno ate bwe babeera babitegedde kuva luvannyuma si kubayisaamu maaso of course jagaba kutuyisa mu maaso kulwensonga n'omulamuzi naye era wewaawo naffe tukitegedde leero naye kyegwe guno omulundi ogusoose leka tulabe kinaddako tulisse bo mulimu kyammwe bannaayo kaakati kyekibaleese mu kamera yo kitulese obudde buno ekitulese obudde buno tusaba gavumenti etuyambe ku mbeera eno eriwo mbeera ki eriwo gyona mbeera eno eriwo ya mukama waffe oli papa etutaase omusajja bamusiba obujulizi buzze naye tetulaba kigenda mu maaso bamuleeta mu kkooti tebasalawo kijjako obujulizi bwajja buli kimu naye tetulaba kigenda mu maaso oba kitegeero kiva ekyo katusaba gavumenti etuyambe gavumenti mwagala ebayambe etya anti kati gavumenti etuyambe kuba yo gavumenti erabe esookukwatagana ne baki n'abalamuzi tusaba omusajja akkirize bamweyimirire akkirize bamweyimirire tusaba aweba obwenkanya ateve mu kkomera bwe babanga bamusalire bamusalire ebbanga kubanga tukoye okutambula ne babaleeta ati nebamanya mamizaayo n'ekirala waliwo abaana abali basoma bali ewaka batudde n'ekyokuba tebakyakiina ate nga n'ekirala bantu bangi beyali ayamba so tusaba waba yazze omusango aveyo bantu bangi abaana balabi babaddala bafamili zabaddala bitanga nange kwendi tukoye bannayo at least batugambe mutugamba agenda kumala mu prison emyaka 8 tumanye agenda bera mu prison tukoye ng'okwewuubanga ku kkooti baba tugamba ebitakwatagana batubuulire ekituufu baatulaga nti omuchina yavaayo gwe bayita wadda waali mbadde mmanyi omusango we baleeta omujulizi guba kugenda mu defense lwaki baba batwewuubya ku kkooti nga batubuzaabuza buli lunaku omusajja bamugambe agenda mala emyaka 10 mu kkomera tukimanye kubanga ffe ng'abantu baabaddaala birya tusafalinga tukoye okubonaabona gavumenti yagala naffe tutandike kubba naffe balyoke batusibe kati leero babagambye eki mu kkooti kati tebamukkiriza kwogera jasi bwayimirira bamuwa buwinnaku bamusindika nnaku
Katiba mugambi akome wonga abili munya. Buno mulundi gwa kumeka nga munya. Mulanga gwa fili president musebe. Mulundi kama wafe chebo tata. Kubelede mu mbera yonno tukoledde buli chimu na eta to tuliride nnyo. President na ya. Tuwa de mu mbera tuliba zikuru tata na ye mbera. Twaliko ka abantu boya tuchali bantu bovayo kona wo tulalinde. Tumanya abamukuba abamukuba ebyabwe ne nawe vayo kwa kulira mu kwanga jango tuyambe. Yambe tata tukoyo kubona abona tukoyo sibange njala nabalamuzi abalamuzi nabo bubaka buno chemanyi babu amahulije bajagala aba kambe bajakula aba nabo batusasire mbera je tulimi.